Bange mbadde mbasaba, simanyi simanyi oba nabasaba bannange, buli lwe mba nga ntandise ebintu bino ebyokusomesa, temuweereza message, temukuba masimu, tusobole okumaliriza, kubanga buli lwe mukuba amasimu ekintu kye mbaddeko nkivaako ate ne ŋŋenda ku kintu kwegamba ne mbeera distracted, mu Luzungu kye tuyita distracted, mbuzaabuzibwa. N'olwekyo amasimu temugakuba, mugira muleka okunkubira amasimu n'okuweereza messages, tumalirize omusomo guno. We mbadde wali mbadde mbabuulira nti olubugo bajjajjaffe baalukola, baazuula ekintu kino olubugo, era ng'olubugo kya bbeeyi nnyo mu nsi yaffe Buganda. Olubugo si kya bbeeyi mu Buganda yokka, naye n'Abazungu bw'ojja wano nga wano mu Bungereza, ogenda mu museum, olubugo olubugo gyeruli, effumu gyeriri, engabo gyeri, n'ebintu ebirala bingi nnyo bajjajjaffe bye baaweesanga. Naye omuwambi ono kye yamanya nti ee olubugo luno ate lwa nnono, luliko lulina ebyafaayo bingi, kye baakola kwe kutegeeza ono omuwambi omukulu gwe baafunanga ekirabo, ne bamugamba nti, "Gwe osobola otukolera ekintu kino bulungi nnyo, katuleete na bano ab'amadiini bano abalokole, eddiini ezigenze zimeruka ezitaliiko buvuna buddo." Era ne babawa ne puroguramu, ne babagamba nti nga munaatuukiriza ekigendererwa kyaffe, abantu bano mubagambe nti olubugo kivve, nti olubugo kivve, era temukikwatako. Olubugo kivve, temugeza ne mukwata ku ki, ku lubugo olwo, olubugo sitaani. Era kye baakolanga ne baleeta ennono zaffe, ne bagamba oli ng'amaze okuyingira ebyo ebidiini, ebyo ebidiini eby'ebiwempe ebyo, ne bamugamba nti, "Aa, eka eyo waliyo olubugo, waliyo ekifundikwa, waliyo kiki, genda okireete." Naye ate bano abayaaye, bano aba agenti b'abawambi, abo abasomesa abali mu bidiini ebyo, ne babeera bagezi ne bamanya nti olubugo olwo mulimu amaanyi g'otayinza kusanga walala wonna. Nga bwe nabagamba nti ffe Abaganda tetufa, Abaganda tetufa, Abaganda tufa mubiri naye omwoyo gusigalawo. Kyova olaba nga ogenda n'owulira nga empewo jjajjaffe yazaawa edda emyaka n'emyaka, myaka 1000, n'ajja n'afubutukira ku mwana, n'ayogerera ku mwana omuto gw'ataalabako, n'akutuma ogende okole ebintu by'otakolangako, n'akutuma ebintu bingi. Kakati ne bakizuula nti olubugo luno mwe muli amaanyi. Kati bano bwe balokoka ne bagenda, omuwambi kyakola n'amugamba nti, "Aa, kwata akabiriiti gw'oba obyeyokyeza." Kati at the end of the day, bw'okwata akabiriiti n'okoleeza olubugo, n'oyokya olubugo, bajjajja bwe baba nga bakubonereza, bo bajjajja tebabonereza gano agabbi agabbi gano agasomesa bino ebidiinidiini oba gano aga agenti g'abawambi, naye babonereza ggwe wennyini, ne bakwebonereza kubanga bakulaba nga ggwe wennyini gw'okutta akabiriiti, gw'oyokyeza olubugo. Kale nno ebyo byonna mbikubuulira nga nkulaga nti timing yonna bagenda bakyusiza abantu bano, babakyusa, bakyusizza obwongo bwa timing, naye ng'ekigendererwa ekikulu kulaba nti bakusaanyaawo ggwe omwana wa Nnambi, bakusaanyaawo ggwe Omuganda, basaanyaawo Obuganda, era bayita mu kkubo erisoboka okulaba nti nno oggwerera. Njagala tugende katono nnyo. Njogedde ku miti gyaffe, engeri gye gyali gijjanjaba. Tokyalina woosanga miti, bavuddewo, tokyalina woosanga mmere entuufu. Kati nga bamaze okukola ekyo, bagezesez bafunye bafubye batya okulaba nga bakujja ku mbeera yaffe ey'edda n'okulwana okulaba nti n'ennima yo ekyuka, kubanga bakizuula nti ettaka lyaffe ggimu. Ekyo kye baasooka. Ettaka bwe liba nga ggimu, ne bagamba, "Tunaakola tutya okusobola okukuggya ku mmere yo obutagirima n'okufuna ky'oyagala?" Ne batandika okukuggya ku mmere yo, kubanga edda bw'oba nga otuuse mu byalo eyo edda ffe we twakulira, buli nnyumba yabeerangamu ente. 2, 3, ne wabangawo n'ababeeranga abagagga abaabeeranga n'ekiraalo ky'ente. Ente ezo nga ekigendererwa ky'ente nti abantu baanywanga ku mata, naye ng'ekigendererwa ekikulu baafunangamu tukiyita manure, ebigimusa ebyaffe ebiva mu busa buno ng'abantu ku kyalo. Ate ne bw'wabanga nga toliisizza busa buno ng'era ettaka lyo libeera ggimu, ettaka libeera ggimu nga bwe mbagambye ng'okasuka ky'olina. Kakati ne babaggyako, era kati bw'otuuka kati ku ssaawa ya leero bw'otambula ebyalo, baleeta obutwa obutta ente zaffe, ente zaffe eŋŋanda. Va ku bino ebiraalo biraalo eby'abalaalo bye baaleetanga ne bakola batya ente. Bw'otuuka ku kyalo kizibu nnyo okutambula ebyalo n'osangako ente zaffe eŋŋanda ezo ezaavangamu ennyama, ennyama entuufu, ezaavangamu amata amalungi, ezaavangamu obusa. Kizibu nnyo kati okuzisanga ku byalo byaffe ebya Buganda. Ebyo zonna byafa dda. Kakati ne batugamba tuga nti aa kye muba mukola, oba ettaka lyammwe litandise okufa, katutandike okubaleetera ebigimusa, naye nga butwa bwereere bwe baleese. Bafubye nnyo okulaba nti bwe bakuwa ebigimusa bino, wansi w'ebigimusa wabeerayo asidi. Tugeze ekyokubirabirako, kubanga nti nze ndi musawo omutendeke ow'ebisolo, ate ndi mulimi era omutendeke eyasoma eyakuguka mu bintu bino. Kakati ekigendererwa ekikulu ekyokuba nti nno ebintu bino babituwa era butwa, obutwa nti bayinza okukuwa nga basiizeeko akazigo. Kati nga bw'onoolaba nti bakuwadde ka keeke, keeki n'ogirya bulungi nnyo, erimu ewoomerera, sukaali mwali biki, naye nga ng'omaze okulya keeke eno, kiki ekigenda okuddako? Era ogenda kulwala, ogenda kufuna ebirwadde, ogenda kwesanga ng'omubiri gwo si bwe guli. Kati n'ebimera byaffe nabyo bwe bityo bwe byakolanga, n'ebimera byaffe nabyo ettaka lyaffe ne lifa. Twesanze bwesanzi ng'ettaka lyaffe lifudde, tetukyalina gye tusobola kulimira. Kati ate era wadde nga bino byonna bibaddewo, era omuwambi bamwongedde amaanyi ne bamugamba nti aa ate kati Abaganda bayinza okuba nga basobola, wadde ettaka lyabwe tulisse, naye basobola okulwana okulaba nti balwanyisa buno obutwa bw'oleese n'obuteeka mu ttaka lino. Naye kati ky'oba okola kati ate leetayo feeza endala, tandika okubaggyako ettaka. Ndowooza olaba omuwambi gy'atetenkanya ettaka lino. Twesanze bwesanzi nti abantu abaabeeranga n'ettaka eddene, omuntu n'abeera ne acres ezisukka 3 oba 4, ng'asobola okuteekako olusuku, olusuku terukyasobola kudda. Kati ate olusuku wadde nga terukyasobola kudda olw'okuba nti bataddemu obutwa buno, era bazze batandise okuwamba. Tulabye mu mbeera nnyingi nnyo ne tusanga nti omuntu yabeeranga n'ettaka eddene nga lino, agenda okukeera ku makya nga poliisi eyiye amagye, amagye gayiise, poliisi eyiise, nga bamugamba nti wano waliwo eyagulawo. Kyokka ogenda okubikkula ebyafaayo oba obuvo n'obuddo bw'ettaka lino, nga ono gwe batutteko ettaka ayinza okuba nga alinako bajjajjaabe aba generations 3 nga baaziikibwa okwo. N'obuuza nti kati ono eyaguze ettaka lino yaliguze kwani? Kati omuwambi bamuwadde amaanyi mangi nnyo okulaba nti tosobola kumuggya ku ttaka eryo. Ate ne bw'onooba nga ofubye nti ogenza okumuwawaabira, ojja kumusangayo eri nga y'asala omulamuzi. Kale ne weesanga nga ye mulamuzi, ye mubbi, ye agenti, ye mujulizi, bonna nga gy'ali. Kakati ng'ekigendererwa ekikulu nti omuwambi omukulu ono Kyeruppe afuba nnyo okulaba nti atuukirizza ebintu bye bulungi nnyo, era at the end of the day talina gy'ajja, tolina gy'ojja kumusanga. Njagala ndowooza nzireko katono wali saamaliriza, nabadde ntandika okukola audio ekwata ku byobulamu, naddala ku byokugema, ate ne wabaawo akuba essimu nga agezaako, ndowooza abadde agezaako ku okunkubira audio eyo n'efa. Ŋŋambye nti abaana bwe baazaalibwanga baabeeranga balamu era tewaabeerangawo kubagema. Ndowooza kannyongere okukkaatiriza ku nsonga eyo, kankomewo.